Saba sumba wabasodoksi okusaba banna Uganda na dalaba kulembeze kumitendela jona okukola ekisoboka kyonna okuzzaawo banka y'ebyobulimi n'obwegasi. Abadde akyazizza omukwanaganya w'enteekateeka y'okuzzaawo banka y'ebyobulimi n'obwegasi. Retired Lieutenant Moses Mugisha Magufuli. Nsaba buli muna Uganda wali basobola okuwagira banka zino zisobole okulaba nti ziva mu bigambo, ziva mu kirooto, ziteekebwa mu nkola. Nsaba abakulembeze bonna abali mu ggwanga lino kutandikira kuba wansi n'okutuukira waggulu, bagiwe omukono, bagiwe ebirowoozo, bagiwe amakubo ag'okulaba nti eva mu bigambo eteekebwe mu nkola. Sabasumba ategezezza nga bwe bali emabega w'okuzzaawo banka y'ebyobulimi n'obwegassi kuba ebyenfuna by'eggwanga biyimiridde ku bya bulimi, wabula banka eziriwo tezijuna mulimi. Ozo kirungi era tukiwa omukono, tukisabira kisobole okulaba nti kigenda mu maaso ate era kituuke ekiseera kiteekebwe mu nkola. Mu ngeri yonna Uganda bwe twetunuuliramu, bakabooni ya ekonomi esigamizibwa ku kulima era ku balimi. Naye twebuuze, omulimi eri mu kyalo esente ze azikerekawa? Era gyazitereka bamufaako mu ngeri gye tusaanidde okumufaako nti ye bakabooni wa ekonomi ya Uganda? Eno banka bwebeza ekyo kyejokola. Singa banka eno eteekebwawo, Sabasumba agamba nti n'abali mu by'obwegassi bajja kuba badiddwamu ku bibasoomooza. N'okufaayo ku mulimi, omulimi eddoboozi erisaanidde okulaba nti liwulikika, kino kye kiseera tinjagala banka yange. N'oyo ali mu cooperative mu ngeri yonna ate era nga bwe bali bangi ate nga ne kapito yaabwe ntono, eddoboozi lyabwe kati likaaba mu maaso gaffe. Tubakwatireko tusobole okulaba nti banka ya Agriculture and Cooperative ebeerawo wano Uganda. Omukwanaganya w'enteekateeka eno, Retired Lieutenant Moses Mugisha Magufuli, annyonnyodde engeri gy'ayagala banka eno eddukanyizibwemu bw'eneeba eteereddwawo na lwaki. But esaawa eno banka yitwagala, twagala omukaramoja, twagala omukyori, twagala omuteeso, twagala omunyankore, twagala omuganda, babeera all equal powers. Some kingdom endala zibala zigamba lwaki tutaguramu shares pa kingdom eguremu shares, okiraba? Katwagala banka eri ondi abannayuganda, twagala omuntu omu abantu basatu babeerenda shares kati batanso okubba abannayuganda. Nedda Paul Mugaba yabadde kura Delta TV Amasukulumu.